Gono yogerebe boya natira dalamboza lwati. Mwana. Omanyo kubanga sekise wali muzigo. Netoto wali muzigo. Tebakimanyi mbuli toja manyino okubyanzo kitegeera. So. Nagamba. Sanja aso vetu itamu nyingi. Aso vetu itamu nyingi. Robert Choyo. Chagulanyi senda mwaga. Ono mwogezu wa duwali. Sagala yogereta ina chatu gamba. Yogegena masi. Tagena kogera. Kubaka tijechiri wano. Chenyizo kugamba ya katono. Nti. Waliyo ababibenta ababa mu state house farm ya state house farm eno ya state house eba ya gwanga eba ya president farm eno nga sijimanyi nze nga tebajinyanjulira gwani mukuru farm eno we bajeringa bajita ya state house nza bajiwa send nte ko jimanyi ne sijimanyi ente beno bebakota ababente mu farm yange sibamanyi farm ebanga ya state house eno chestegede oba ya state house oba ya president ngomuntu bweba ya state house nsane mu dinyonyo lulu nyinjibanye eri maddu mugomba bakute nyanzi Robert musubuzi wante ariko franka gababa ante mekezo baba ente kuba baba de bazibazi baba bakolagana tuzu baba yo 5 baba zitunda baba yo 7 baba yo 7 Fred enanga eza state house eza state house gwirinda ko omuntu ajja na bente za president Uu ya teba batele ogena mzeta jiyevuga. Elindako. Ajibonzo mraba. Ni hali na permiti. Eze zon nanti. Ye yase. Boya. Eze zon nanti. Chengamu. Ye yase. Ni ingate mazitula ganyo. Chiche teba tira. Ana ya mzei ya kola mbo. Bange enteze zon na zon na zon. Ningira na ziri hili. Haneba abo mtu alumba president na mba. Haneba kutema jakunyumiza akuba zadeba abo inti mbutufu. Mwandi tuku video mbutu wati mtebaba. Kuba. Ayayaya. Ye nga zimutia. Ante akuto mgomula alo yose. A ewa jita ankoni. Why? Nigwe zakola mwe. Fred nanga yogera ku zili zili nge zikero kwa juzo zile ngera maso. Fred nanga yogera ku nkoni yonafe wote uzauza tukomeo ati tukuwe sente mwe baita jikonkone bingo. Kolwa ebyeche bante okuva ku farm ya state house wana Ekirasi mu parish ye Degeya esangibwa emaddu wana Gomba. Ekikwe kwetu kino kyatandika oluvannyuma lw'ente 5 okubula okuva ku farm eno. Mungere kubane. So mubata na bakwatibwa mwalimu Ariho Frank miaka 29 nga msubuzi wente Tatuleka Fred tumusime Gordon Kanyerezi Wire ne Gumisiriza Godfrey banobonna nga basubuzi abente era omusubuzi omulagwe bayita Nyazi Robert owomukaga naye yakwatibwa era natukulembera eri omusawo w'ebisolo gwe bayita Bazibumbira Wilson abadde akola ku faamu eyo nga omusawo w'ebisolo awamu ne maneja gwe bayita Jita Roman Ronald myaka 3 naye yakwatibwa n'omulala yakwatiddwa mulimu kiri mu nte Ronald era nga naye musuubuzi w'ente okuva ku kyalo ky'emabaale mu kukola okunoonyereza twakizuula nti Nyazi Robert ne banne abasuubuzi bulijjo balina ekkobaane obw'omunda mu bakozi abakolera ku state farm eno ey'Ekirasi bebabadde bekobaana nabo ne balyoka bafulumya ente eziva ku faamu eno then ne balyoka bazitunda so ebikwekweto bino bikyagenda maaso tusuubira nti bano era be bamu abazze benyigira mu kibba nte mu bitundu ebyeriraanye eggomba